BBS Telefaina mu mawulire gaffe ag'enjawulo tuzze tukulaga abaana b'oku nguudo naddala abo abasabiriza n'abasula ku mbalaza z'ebizimbe okusomoza kwe bayitamu ssaako n'engeri abakozesa enguudo naddala abalina ebidduka gye bakosebwamu olw'abaana bano okubakolangako effujjo naddala nga bagaanye okubawa ssente. Olw'effujjo ly'abaana bano abamu ku bagoba b'ebidduka baatandika okutambula n'emigoba nte nga singa abakolako effujjo babayiseeko mutaka w'embuya. Olwaleero ekitongole ekitakabanira obwenkanya mu bantu ki Uganda Debt Network kisinzidde ku ofiisi za Kyentinda wano mu Kampala ne kifulumya alipoota ku mbeera eri mu bitundu by'e Kalamoja erabika nga yeeviirako abaana bano okuggibwayo ne baleetebwa mu Kampala okusabiriza ku nguudo. Ekireeta abaana okuva mu Kalamoja okuddukira mu bibuga eby'enjawulo katugeze nga Kampala y'embeera eriwo wansi. So government erina okuprioritizing okuaddressing the needs z'abantu ku ground, okuteekawo infrastructures, okuteekawo programs, okuteekawo systems ezisobozesa abantu okubeerawo obulungi tina nga bamanyi tina ensonga zaabwe zisobola okuaddressing bo nga basigaddeyo wa Karamoja. Bano bagamba nti ebyobulamu, ebyensoma n'embeera z'obuntu Karamoja bibi ddala era okusinziira ku muteesiteesi omukulu mu kitongole kino Jude Adaro, obwavu Karamoja Gyebusibuka. Bw'otuuka mu obwavu Karamoja Gyebusinga, gy'oyinza okugamba Gyebusibuka. So government ino kutekawo embeera etumbula ebyenfuna Karamoja okukendeeza ku bwavu n'abazadde babenga basobola okufuna obusobozi obuyambako ki abaana baabwe mu byenjigiriza. Adaro agugumbudde government olw'obutalowooza ku bantu b'e Karamoja kyokka ng'ebyobugagga ebyensibo bivaamu ssente ne batafunako ne basigala mu bwavu obutagambika. Erina natural resources ebyobutonde bingi nnyo government byeri mufunamu ssente. Tuli dent baina gold, baina tourism centers, for example, ngeriyo Chidepo National Park eri that side, balina mabo. So tusaba nti center government zefuna mu bintu bino ebya obutonde zandibadde zidda mu Karamoja for development itself, kubanga rather than okulindanga sente okuva mu central government and given keki nene nyo kati sentes nozizigenda. Bano bagamba nti kino kyandibanga kigenderere government okukuumira abantu b'Karamoja bwavu obutagambika nga n'abaana abasoma mu kitundu kino batono ddala kyokka nga n'abasoma bye basoma tebiina gye bibatwala. Kati ne weesanga ati n'amasomero agaliyo kisooka tebalina bikozesebwa, ekyokubiri tebalina basomesa abatendeke, n'abasomesa abaliwo tiriyo basasula emisaala lwa nsonga ne community ebawadde omulimu teyina busobozi bumala basapootinga. Bwe butuukidde olwaleero nga Karamoja kye kimu ku bitundu ebirekeddwa nnyo ebbali era ng'eri mabega nnyo kumpi mu buli kimu nga n'ababaka abakiikira ekitundu kino mu Paalamenti tebakozeewo nnyo njawulo. Richard Mwanje, BBS Telefayina.